Oluvanyuma lw'okulangirira ennaku ssatu ez'okukungubaga mu ggwanga lya Brazil, poliisi yaayo ekutte abasajja basatu abaddukanya ebbaala ya Kiss Night Club esangibwa mu bukiikaddyo bw'ekibuga Santa Maria, bagiyambeko mu kubuuliriza ekyavuddeko omuliro ogwa leesi nga gussa abantu 231 ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde. Tem muito comentário, a gente até para não prejudicar, não influenciar a perícia, nós... Omuliro ogwaludde okulabikako mu ggwanga lino kigambibwa nti gwatandise oluvannyuma lw'omu ku bammemba ba bbandi eyabadde ekuba enguliko ku siteegi okukoleza ebiryoliro. Ab'obuyinza boolabira bino nga bagenda mu maaso n'okubuuliriza ku biyitiŋŋana nti abantu abasinga bafudde kiziyiro oluvannyuma lw'okuba nti ekifo kino kyabadde n'omulyango gumu ogufuluma. Ate okuvaako mu kibuga kyaffe Kampala, akabenje kagudde ku nkulu ng'edda kalenda guest house emakindye, emmotoka namba UAG 899P ey'ekika kya Toyota Hiace eya kampuni y'abamwettanya Enterprises bw'eremeredde omugoba waayo n'etumira pikipiki za boda boda ezibaddewo bwetu n'esibira ku kigulumu. Abalumiziddwa baddusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka era entambula egootanye okutuusa poliisi b'ereese kasirinji yaayo n'esikawo mmotoka evuddeko akabenje. Abantu basatu bari mu zibanyu bakore batute ebwari mulago naye tewali afuga. Abadduukirize bagufudde mugano nga gwa nswa bwe bazze ku byokunywa bya saafi ebibadde byetwalibwa mu mmotoka eno ne batandika okubyemiisa nga n'abamu balabiddwako nga batwala bokisi zaabyo.